mukodime waffe Muhammad Kamoga ne muwala waffe Amina, Allah asse baraka mu bufumbo bwammwe. Allahumma amina. Amanya nsereko haji nsereko male nga wetuzaala Amina. Amina namufunanga wa myaka 3 tubeera ne maama we tumukuza. Amina mukyala muyivu kubanga namuwera paka Makerere University era ina degree. Naye nebaza nnyo omukodomi wange Muhammad Kamoga kuba Kamoga olunaku yasooka okwogerako na Amina yali simu yange, kuba Kamoga yakubira Amina simu naye nazo nkikutte. Nimubuuza nti gwanikize Muhammad nkuba madogo abakitu kati njagala Amina nimugamba niyenze taata we naye badi okusoma mpeemu emyaka 3 Amina yo muleka amala okusoma bwanaamala okusoma naye alhamdulillah Kamoga ekyo yakituukiriza naleka Amina naamala okusoma era olunaku yasooka okujjako ewange namwaniriza bulungi nomugamba nti weba nikujja naye njagala ati Allah abawe ekyengera olunaku olulitugatta ffenna abooluganda ababiri ab'ebusoka nange kubanga olumutoba nobona bali omuto wange naye nga nabo mbeebaza olwokuba tubadde tukwatira wamu okulaba nti Amina tumufuna ekyo kyali. Ye Kamoga yalesa muwala wange omulimu naye kirungi nti mutuuse ku kino mulina emirimu gyammwe gye mukola. Tusaba Mukama abongeremu abawe emikisa. Jjajja wa Amina Nzaala bwe yatuuka e Busoga nga bamuyita Damufuula, bw'obuuza Chrysostom Lutaaya e Bugembe tebamukulaga taata wa bano, taata wange babayitiye Damufuula nga bo bagamba sente ze zamufuula omulangira. Erinnya lya Damufuula ndibalangirirako nammwe sente zibafuula abalangira zibongereyo zibafuula ab'eddembe ab'essanyu. Amina. Mukama abawe omukisa. Abalungi tebasoma ngoyo yasoma Makerere University Project Planning and Management yasomerera ate manager Mukamoga Property Consultant. What a girl, what a woman. A woman who's meketebo akichuwali mukubengalo mukubengalo naye abeeyo mukubeko mungalo kubanga omwana wange ono nawe okuzaala omwana naye ngaali portable omuntu awasa omukyala ng'alimu baamini mukaaga mukaati bwanaamulwalirira singa gwe agenda kugwakansala bali abawoza ngali solome tweyanziza nnyo okutwaniriza n'okutuwa ekijjulo ssemajjulo. Ah,
tata mkatwalo twano nyize bilabo byetu solo kuwa tata Patrick Ibembe tata ne tubulo uyona okunobana ne basalawo tumtwalo kubajjo kuwa engeri jobya ne tata nseko wa Qur'ani al-Karim Qur'ani ishti aganti bulichona abato tegedda tata nseka kula si akutegeza banange nga kigambo nga mukoze ekigambo kinene nnyo Allah omwana omuwala nga yafunye afunanga owaffe bwaba yakusaza akusala nga muliiga terina anoonya wakuna nasake batumisa kuliiga amuwe ekyapa kino Nasicha ataka liya kabaka Aanyi? Aa Utaka liya mailo Eh? Liya mailo Nasicha mkande nama Ewa kisu Akatebe kanonkalezi Atule walinga kamera zimulaba Asa inige transfer forms Eh? Sibi achiwani Tata nsabo kilizera. Ndigalo. Tolina sente. Omula muwesiga. Ubina tewe pinga. Nimaku watu wira. Tolina sente. Kila wana wange wacha atuwe vya pana wabana nge cheke. Wame na kutika kukisitani. Mange musabi. Chitani. Echapa chilitele chokubili. Chilidani de. Echama mochi. Tata. Kamoga ya gami chizu tuchiwe mina Au uju uju Kuli wa mte bakula maukwa kula Mani meni mani pate mani meni mani Uwame uju ya kola sedele ya kese liza mola lusapu Asinga mani meni mani pate mani meni mani Ateme njaka uju seka na mani akambate mwita wisi dinaje mami Akati mutekeke ya landiro Stani sana kilisele. Ate kamuga. Angati, yeta transfer from zizu. Sinaba za mchalo na kubana chumotena ye. Mwaka kumi wetuina habana wana. Kila mwana ye sinu kutewa mwana mzira wa mwana mzo kwenye tazara. Mwana mwana. Kapela mani ye uunyiza. Teacher, I'm going to go. I'm going to go. Let us see what we can do. Inshallah, Taala. Assalamualaikum. Wa alaikum assalam. Bane tu kubenga le zama nyo. Kambi. Roma na kita ko sa ni pisa ba. Kambi. Tu ka ba estimate ba. Ya ta ba sa ni.